obadde ekivvulu ekijjulo atugamba example Bobby yaloota nga Kayongo ne Mbajje batudde wamu kati nga tulaba Ntambi tulabye ku Kasuku ne Tamale Junior wali batudde wali walose kirufu kirota nkugamba nti it's a dream nafunye by the way yesterday I was so excited ne mu group na you are very happy nakolaye mu group ngamba atambi esanyu olijewa mu buyinike bwaffe ndaka video ke nalabi nenze nabasada mu diro you a hater ngamba okay so I had a plan okutegeka a dinner yes nga yachi abanakantu manyi gwe otegekedeko n'otuyiteewo Kasuku twagenda yo keewuyo anyo omulala awo Shamimu ne atuyita ku Idi kati nga nange njagala ntegeki naye nga siwaka kuba wange wafunda kuyamizi cafe somewhere safe tena kamera webale nnyo nga sibya kamera kamera zino bawo kwa tuli banakantu zino bawo kamera nga njagala mbateke njiraawo I sponsor Ntambi otegese dinner y'abanakantu nga gwe sponsor tuyite banakantu tutuule tuliye because emmere bagamba ntabaluganda okitegeera tuyite mu nsonga zaffe ne mutayogera bingi tumanye just okulaba musayi gwange nsaba twogere bw'okyeye muno waliwo sometimes psychology wakola nti just that mere dinner someone to accept nti nsobola okujja ebeera win number 1 naga I'm going to attend nekubira Shamimu esimu namugamba Shamimu omanyi badde ntegeseeyo ekijjulo wano naye no bagenda kujja are you okay with it wagamba yes that is a plus that she can accommodate sharing a meal sitting next to her perceived maybe mulabi nekubira esimu eyo Owemachindi nekubira esimu tomuyita nedda nti kati awo nange dina awo sijja kulabikako anti kati kigamba singa awo acceptinga dina ngenda gibaamu naye tebaamu Owemachindi goge mazima anti kitegeeza tetugenda kuva mu kino nakati abantu aba nga bo ku nzine mukabuli kikyamu Dimitria ne Lucia Dimitria we Masaka Road Mwami Salon Echo mbadde nsanyusa nnyo ng'okoze dina bw'ogakola dina oyite beda oyite keikuku ojje Uncle Biko of course yabaawo naye kati ate wogattamu anti balina bayita olw'ensonga tekijja kukola makulu nga bwe tokonflictinga nabo ate tebaliwo ku kijjulo Mwami Salom osubira Caroline Makana atuula ne Lucia kyenjagala tulyemu bulakashigo agenda muyita namukubidde simu ye nagamba tasobola Chola nagaye nibade nekirowoozo by the way I attempted nakubidde Kasuku esimu Kasuku was okay nakubidde esimu you were okay me was okay yes bade ngenda kubira mchala Zubeda lele esimu Shami I know she's okay Mwami Biko ngenda mukubira sayimu yabade yakkiriza sakozi namukubidde ngenda ba mega dinner yes sakozi namukubidde diteke wontambi nakubidde muzeyi mawana akkiriza danka ne esimu teyabaddeko ali mu nyimba za Lutala akola la tajalla nekubira muzeyi mawa Salom jali Salom muzeyi mawa nakiriza yes kati nga basinga amademba kwasaganyiza the problem was the challenge was 3 people abantu basatu Black Sugar yaganye okujja ku dinner yagambye ketonye yalowooza no kyokuva mu region yaffe Kampala proximity mbu waliwo ayinza banga ayita n'abako omuntu gwasanga n'amuyoola Friday nga 12 June 2026 ku Front Page Hotel n'amasuba we wali endongo Haji Kaziwe Kapo erinje bayita Ssebavuga wabulirawa okuyingira sinze mtwale byipye mtwale tane emeza ya milioni 2 bakubire meza yo bagitereke noti musanvu noti nya 3 oba noti musanvu 5 nya mukaga nya 18 musanvu 5 omanye endongo Haji Kaziwe Kapo ja konkone yebiro gwe ukimanyi hazama zeko nga muwogo waguru matara screen stage ne sound olwali okasumulula mulambulira Ssebavuga kali musale ko Front Page 12 June 2026 mujja n'obwana bukiwe meneku obwata wafunira musajja omutufu ng'okoye ng'okadiye n'ekikityo mujja mtuwase kigenda kuba kijobi ku Front Page Hotel n'amasuba endongo ya Haji Kaziwe Kapo eri basannaale gy'atumye Ssebavuga wabulirawa ekutuusibwako Viniva Logistics
Ladies and gentlemen, nine Frank Ntambe Balukeza eranga yetuze kupalaga products affe package y'abasajja. Eno men's package. Ono Shalom Oil yayongera ku size. Abasajja abenyuma mu size nakendeera nakula size yakendera romano kwema maza. Ono Shalom Oil akulagira ddala kyogenda okubeera nti ekintu. Ono 5 rounds and above. Nga wembanga maze era mpira unje soka siddamu soko none kubere soko nkwateko soko kazanyise ono yakola. Oyunga buyunzo. Nokolo metololo kola ya kiproitichi ocho katone Shalom Power strictly nga na week elections tochafuna morning elections na mo buzibu zokato kagize bwe kati mone bizibu ne Shalom Power ali ku 0705 27 1973 sangi wa kisasa ku the village mall je tukole kama fakala nkawe detatu. The views and opinions expressed on this channel are those of the individual contributors and do not necessarily reflect the official policy or position of Shalom 256. Any content provided by our contributors is of their own opinion and is intended for informational and entertainment purposes only. We encourage viewers to conduct their own research and consult with qualified professionals before making any decisions based on the information presented on this channel. Welcome to Shalom 256 is happening where to Gamba. That's where Chigabo it is happening. Gomanya look Shalom 256. Another subscribing. I kindly to get a quote that you don't miss out anything important. And I go subscribing. Sako notification bell akobenga you get notified. I don't share abasaka account wako. Nabyo musajja wange Mr. Okela ali mu America. Yali coach wa Fabake Seta. Atuanza nyakubako na tosiri yako. Kankwe namba. Nuna wan. Nkwe namba ya. Tunokola Ntambi was a point guard. Yasamira muri. Nafe twazanya ntwefula fula. Ntambi. Nakubanga zino ngazino. Ntambi. Ebulubiri bali bampita Kobe Bryant. Mbwa Katonda. Dogo lya hotimu jona yali bawo. Kati yakubo yokwati. Kati oddamu bocho. Kochi wafe Bako. Wa Bako. Mr. Okelo mpola nkwebaza kati gojja genda omwaka belekeri wansi webesaze nga tujja tuddako eri wansi. Mpola. So Miss Usera yangambye yampeza muzimi stoneni ngamazo ya Mr. Port ngamba nonya ku Black Man yangambye Black Man Black Man kunjani ne nokulicha right nokulicha yani bona bali mu Firebase Black Man yayimba kunjani bantu bange kunjani muri mutyabeyo bange mbwalika wempe nena yera ali awo embera ya mkwata muko ne nokulicha ya mkwata muko awo nokulicha nakayimba ki hano kucha sinza kajukira nenga bonabona bali what was his prime years era mu mid 2000s abana Firebase amwe abajja mukwawo bano kulicha banga wala ba abesempira nti ababera mukwawo nenga tayaka abera obwacha kibamu mpola so nakulwa akunya kuzomwe zirinya mukulike na mugongo zimwade mweze njawulo yabade scientific kulamaga nebe misoboka bulijjo business tumba zikwata na mugongo kuvanga 25 banga 2 ne balaga abatambudde abali embizi tetwala ebintu byatambudde mu mugongo and me I loved that by the way that is not so like the historical gundi yayo ya na mugongo. What don't you know about it? Ayo biwala binabyo nawo kati fabala maga bade balamaga tulamagira nitutambula ngenaku 3 before nitutambula obugeye ne butuzimba ne batuchaza makaga abantu ne tusula ogene ndamu ne tutandika muga Katonda nitwelire embizi gutu mutimola bakuna mugonga omuchenda 8 nga tuli bana bato mzayo akwata ne mutambula kulamaga mumodoka muzirese mu lujja nitulamaga nakwezo 3 nga mutambula kiro na misana. That is what we call pilgrimage. Ngamba bomalango ngamba bazovuga kyo yaga kati wetwagenda ku St. Matia erweza mungandi mu primary P7 nga tulamaga ekiwa mirembe. Ekiwa mirembe twagane niranga tutambula ofuna obonera okuyita obulungi senior 6 era nenfuna omukaaga 6 points. Ekiwa mirembe is nice nera naina zifuna sigamba neka chemwedda wali wacha wali nga banjira kati batulena mu kalitunse ekiwa mirembe ndudde kati ogendayo I've spent 20 years because I last pilgrimed in 2004. I think when I clock start nja kuddamu ebintu by'eddiini ebyo 22 years njagira mpola leo tune Frank Ntambi wine balukeza ndabanga enzo tutanga ekyatonya yezemu buzi atokolere mpola so ni kuli resort hotel abantu bagambe English resort hotel esangibwa side ze kisasi nga gwe abera ava side ze ntinda osalamu busaze ebitala by'ekisasi
oba okkirira mu bukkiriza katono ng'otandise okukkirira they are just 50 meters from Bitala or 80 ojja kuba otuuseewo ku Leshu Resort Hotel ku side yo eya kono eya ddyo right. Yes, accommodation abagala ebisulo ku bbeeyi poa ate nga mulimu categories wojja we bakutwalira abagala ebyo like restaurant abagala ebbaala abagala gardens okutegekawo emikolo egy'enjawulo. It is called Rishi Resort Hotel. Bano wenyini muno wachi agamba achanga tunakusimbula muno wachi mulina okulaba firimu batadde ekiro jali muno wachi ye akyagambira ddala nti tava ku Hyundai ya mitwalo 3 ejja Uganda mulina ebigambo mbo Hyundai nja kunyumiza akantu ka Hyundai ojja kanzijukiza nja kakujukiza muno wachi agamba mitwalo 3 ejja Uganda. You can subscribe to watch movies from your favorite video yona gw'oyagala gw'olaba ka firimu ke mali mulindiridde ebbanga kabayita Indegre kafulumye mu VJ Junior musajja wange Jake Gyllenhaal abala ba Southpaw ebikonde eyo ne films of course nala nyingi nnyo in the grey kafulumye olunaku olwajjo ka film akala ka siri kenjagala mulabe Junior katukoidwa kaita Spider Noah kaliko obutunde sawa zino busatu no bukyajja is God is katonda kanyako ka VJ Junior nenda kalaba lero njaka kunyumiza ku lwokutano nga kishuti nenda kalaba yes. So of course kwegatibwa ko film laza badda zakola emabega Enemy Within, Agent Zero ne Fuse sako nendala bamwise VJ Junior ku side eyo abanafa abalala abaliyo VJ Emmy Jovan Tom Shaukan Jingo I Speak Evo Kevin Chris Sweet HD n'abalala nga VJ uliyo kwate emitwalo 3 ja Uganda. Subscribe inga naffe kola film za nyogerere osobola kukulabira ku masimu gwa ina Android genda ku Google Play Store gwa ina iOS genda ku App Store gwa ina Smart TV genda downloading oboge mu browser yo ku Smart TV otekemu web.munowatch.com otekemu email yo ne password. Arsenal will never win Champions League ye yange teyachuse era mwe bale konsabira mu mbera eyo namwe abalabira ku website www.munowatch.com abalala tujja batubayisawo mpola video uli yatulaba naye nsaba tuyabe ekintu kimu Weekend at Bunny's ne Irish. You should watch Weekend at Bunny's in Jingo. Ala cheka yo alala Jingo yagikola ku tape but cheka that movie is 1989 zinagira mu 1997. Weekend at Jingo yagitukolera Weekend at I watched some clip on TikTok and I was interested. Ngenda gamba abatu film we bagiteke Weekend at Bunny's ono Shalom Oiro sajja abanyoma musaiza kulaga kyogenda okubeera asobala nga wenyoma musaiza nga dio kumwesigwa nga wenyoma musaiza gwate nyoma it's very okay. Then Shalom Power package abasajja era nsonga za mu kisenge 0705271973 Frank Ntambi wen balukeza omwogezi wa Uganda Bloggers Association yetata ovunanzibwa limwe lwakutikwa manywa lwakakiiko okutuula ne balonde bagatwagala Frank Ntambi yaba atwogerera ekintu kyotwala kyazzeemu obuzibu kirimu ennabe kyazzeemu emiranga kyazzeemu ebiwoobe togenda kwogeranga ojja kwogeranga Frank Ntambi at first then yogerenga ate omwogezi wa Uganda Bloggers Association akantu kafuusa akantu twali tumanyi bintu bya akantu ne bifuuka akantu kayigufuusa oguntu undi yayimba akayimba Nati Nathan akantu kafuuka oguntu theory efuuka practical ekibadde kigonda kikaluba work kitulimu nkebintu Ntambi bitabuse etugamba ogasokanga blogger mwogezi wa bloggers wonna njagatta nga stand ya bloggers how are you divisions zisuse enjawukana mubakola akantu muffe kenyini I don't want to shy away nange mwendi including me. Thank you. Kati ndaminga mwe abalabire ewala abalaba ebintu nabaludde mu kintu kino. What is your take on the ongoing wrangles and the divisions and the solutions and how are we going to curb it? Ekisooka siruddemu Ntambi muludde mu kintu kino siruddemu wadde mbaddewo nga on the sidelines nga ngoberera but I'm making how many years netokonye na mukantu jigenda wera this year I think 2022 to struggling paka eno gye tuli era simitono kuba waliwo abajja ne batamala myezi 6 ne bayitamu kisigana waliwo abantu abajja ne slogans ne tubawana wana wo social media ne basuuta but within a month or two nga they disappear but mukama wabakuyambye ngosobola okuweza omwaka n'okwata ogwokubiri n'ogwokusatu ate nga yo relevant kikulu waberawo okubeera nga toli relevant twakyakuwadde amatu gaabwe abantu bakyakuwadde amatu bannanyini businesses bakyakwesiga okubanga obakiikirira n'ebifanaganako weebityo so mukisa gw'amaanyi nnyo Shalom
ogambye nti akantu kafunye obuzibu naye I believe every fraternity eba n'ebizibu the beat endowooza eri unfortunate oba fortunate ate nga ge mazima tife engeri gye tuli mu maaso ga kamera buli lunaku nga gwe mulimu tumaliriza ebintu ebyo oba tutambula nabyo kale kwegamba okitegeera because gwe mulimu okiraba but there are other pressing issues ndowooza esinga n'ezaffe mu bantu abalala ab'enjawulo nja kunyumiza ku story ya muganga nga tugolooza okyali mu bizibu kunyumiza story ya muganga gye bayita ebizibu bamuyisizza ku munaabo tujja kutuukayo awo maaso so kiba kitegeeza nti conflicting nga nabadde njogera olunaku olwajjo tekwewalika guge mazima disputes tezeewalika okwenyigira tekwewalika ate nga bye bintu ebitukola okufuuka abantu bokubeera abantu Shalom singa mbeera naawe for a month or two, a year or 2 years nga tetusoowagana wabaawo ekikyamu either wabaawo asiigako pretendinga but okusoowagana conflicting dispute sometimes insulting each other it is common it is normal it is natural nda kuwa example ya Chouameni ne Valverde Real Madrid yaba suspending yaba tanza 1 million za euro buli omu nga tebalwanyira mu timu yemu yes mu training noza Chouameni baya kuba Valverde endobo nikivaamu escalation ne balwana mu 2006 oba 2005 fabaliwe biseere tujukira mpira gwa Aston Villa yalizanya Newcastle kati Libowia ne Keron Dyer bali ku timu ya Newcastle bombi newe bamaliriza obo muyagano passingira munenga kisusse nibekwata matayi kali nebekuba ebikonde ono Jojuzi wano omusajja ono Jackson ono yagenda mubayana yali mu Chelsea Lucas Jackson ubetwa ne Madueke iga bafuje penalty tunagala gitwala toka captain na agitwalira Cole Palmer nebetwa okitegeera mu 9 wano nga tuli ku trail ya Champions League Man United yabangulira treble waliwo olutalo kakuse mu nkambi ya Faba United wakati wa Peter Schmeichel ne Roy Keane Peter Schmeichel ya choosing Roy Keane yamocha sigala mu hotel okitegeera bachimbadde ku examples ezo abantu zibayinza okuyiratingako kitegeeza nti abantu ababeera abamu kusobagana ko kubeerawo yes era kye kibafuula abantu okunyiiga okutondowala bye bitufuula abantu era nze sola kufiiringa offended omuntu agamba nentambi atondowala nnyo kye kinfuula omuntu it humanizes me Shalom tonyiga omuntu agane Shalom yenyizanyiza nnyo Shalom yetondowaza nnyo fenna ate lya kulima teri akatondowala mbulamu bwansi otabeera muntu abeera robot abeera AI kubaka AI ukakuwa answer no okavuma na wala nakawe mula naye otegeera kugamba kino the asoboji manyi nene no okavuma neko tekanyiga but fenga abantu tunyiga twesobya tusowagana ekikulu can we be mature enough to hold ourselves accountable before I hold Shalom accountable can you hold yourself accountable nganze ngagwe before anyone else no gam hali omanyire ero ntambi kintu demu nasobezza gwenga gwe that is the biggest challenge ate tulina fenga abantu fenna abantu abasinga tebagala kukkiriza nti basobo mpira nagwe kubye kino kyandidde kino awo kawo watandikirwa wava endowulito je tugenda mu zonna acceptance if you don't accept that one nasobezza agakatonda mugulu muno wakugamba ko mulabanga omulabe lwakyayo muno gulaba tengoki omulabe ate agamba ko nenge ekyo nakyera mu psychology bakinyonnyola nti omuntu ng'alina ekintu kyayitamu ebiseera ebisinga agenda healinga mpola ti stage eno esooka ebeera ya dina ebeera yakulwana kusikamugwa kuwakana webale nnyo banjogerera Nwaitawo ka stage nikagenda mu stage ako kubinya towolo kukabatandisa okumugamba olwo chopola ati bali asajja abakola therapy abo ba shamans baani aba Robin Shama aba basajja batuukirira ngo ine ekizibu n'omuwa sente because kati abazungu balina bo processes zabo oyina ebizibu ngo sasola sente ba dollars 10 per hour ngo ofuna omuntu ayogera nawe ngo ine ebizibu tebera bizibu ate birala mwe basina se baseyongera ko bizibu aba sente zibansamsam okitegeera ngo ofuna omuntu goyogera naye n'ebiseera ebisinga nze nagenda ko kongani n'ebizibu nengenda ku online okufuna omuntu ayogera nange yali saidiza I think yali mulindwa timu yaro nyimudi ayogera nawe nedda ebyaddala nagendako I subscribe to one of those ba therapists abamanyi yani ndaba you paid money yes
ayogereko nange lwaki Shalom toseka lwaki omuntu atali musaakoyo kyangu okwogerezeganya n'omwesiga I get your point. Yes. Like you can easily open up to someone who is not within your circle. Yes. Tagenda kujajinga tagenda kuza mu bichi akuwuliriza kuba ekisinga obukulu kuwulirizibwa takwa false hope. Ebisere bisinga psychology even false hope is medicinal. It's therapy. Kwena koyogedde n'ogamba obuzibu we do not, one of the first mistakes we do, we do not accept. Yes. Don't you think this guy who you're seeing is going to make you to say what you want to hear? And yakutwalira mu stages. Asoko stage soka na kukkiriza nti oli muki oli mutuufu abeereyo nakuwuliriza n'oyogera buli kimu n'okimalayo nagamba oli mutuufu n'okomawo session ng'eyokubiri nagamba naye okusinziira bye wayogedde nalabyemu nti nate wano wakolamuko ku nsobi bweti oba okitegeera kati omuntu psychological nobeera nga ogenda otoka kati bo bannaffe abazungu naffe abagoberera enkola ez'abazungu awo tusobola okubuukawo naye kati obuzibu obubeerawo kati kufa abalala wano nga twamanyiira okubeera nti tusuutibwa tuwaanibwa we are glorified and tekiri kuffe ffenna n'otunulira ku saidi y'abayimbi omuyimbi kasomwa criticism yonna oba mulabe oba mulabe nzo omuyimbi yampandikidde ekibaluwa nga kiva wano paka kyoli kisimbe layini nga kasooli naŋŋamba oba nakukola kinzije neetonda enfukamire omuyimbi no w'amaanyi nga kati nze gwe bafukamirira musajja wate ekiyenje ninga owulira ali hard bozi balaba ka clip tebalaba interview but it is understanding obuzibu I know and it is TikTok and it is in our culture fenga oba African societies oba Uganda nga yoba chi but I tell you eri mubali abazungu criticism is part of the industry era balina ba critics ba experts never movie critics webale nnyo mbiraba tola Rotten Tomatoes nojja ne kuwafu out of 10 nega seri watale mu milioni nga 3 mu filimu okitegeera bona amanya bagasaako nga yebalinyo bagamba wano yalimbyemu plot eno yabadde passive nnyo actors baale tebalina gundi character bible yawe yabuzemu wana Uganda wokikola ku project y'omu bamulabe waliwo omuyimbi temumanyi sente zaataddemu milioni namba muli babi nnyo temulabwangako muli bisirani okitegeera Aisha Bebe n'afa webali nnyo so muffe ffenna abantu ndowooza abali mu mbeera eno struggling etali systematic tutwala criticism ng'ekintu ekibi nga balabe baffe and it is general wonna kyobalaba wano byobufuzi ntambi singa njja nenjogerako wano bannanga nsobola okwekanga nga ndi mu CMI nsobola okwekanga nga ndi luziraawo because of being vocal and critical of the government naye ng'eri Trump abeeraawo nga baliwo namugagwe Trump watusuubiza kino na kino abazungu mbatya bakuba George W. Bush engatto mu press conference ka video yako nkajjukira atuta abaana ba America mu lutalo bamugamba abaana baffe bottisa mu ntalo nga mulimbye kwemagala kubba ki okitegeera yali ayasama bamukube engatto kyokka yamukubata bamutwala mu safe house teri Uganda gezaako he's our citizen awo musolo mutuufu Eminem 2016 bali baanza okunda Donald Trump then 2017 America eyo Trump naagala alite fence eyo Mexico border alesa amateeka koze Eminem yakola cipher waliwo BET ciphers abantu bazimanyi kati kweyo yagamba BET Black Entertainment Television eyange mujimpe yokka nga mumpadde kapera nga tekuli beat yakuba Trump edakikezo neto twawulira ko munna ba secret service bagenze Detroit Michigan tewali nekati ebitebina kubanga bituuka wano okusibanga ddewa tewali ebiganya okutuuka wano kati fa Abafirika abaddugavu titwagala criticism eyo nvuddeyo sagala kulandagirayo nembadde nikusigira ekifaananyi tife kyetulimu wane essaawa zino abannakantu ba YouTuber yes we are part of the wider problem eri mu kuaffectinga ffenna tulyanga virus we don't accept kugambwako we don't accept criticism nange nga mwendi nawe nga muuli n'abalala kati at least me am accountable to banko zensobi mbani n'obuzibu I can accept that I've done a mistake here kino yes nekibeera nga kituyamba so kino ekiriwo just okutegeezaako nti kiri nnomu sagala okitwale nnyo banne ekintu ekirabwanga kuba nange tuwedde ffe bannange tufuddewo tomanyi kiri museeke tomanyi kiri museeke kitokotane museeke abadde kyono omwana bo banyamune kalenzi kalogo tibadde genda okugamba fundako ffe tetunneero tomanya
waliwo Dimitri toyogerera bonna tomanya neche kugamba plots ziri muri munda buli wamu wonna webale nnyo olina planningira munenga ina kufa accident nagenda ajibajikanikira ludda wano teka maka waya gutumanyi biri mbyabufuzi toyinza na bisobola muganda wange nga muri mu camp ye munti NRM nga muri mu camp ye munti FDC nga muri mu camp ye munti NUP nga beeroga be plottingira bayina intrusions munda bayina bichi okitegeera bobe nyini these things muganda wange Shalom they happen togwa musubi na manyi nti kati fe we are special species fe kati ate munange aje ntambya fe biwawaza nnyo abantu tewali kiwawaza mwawo tewali kiwawaza mwawo nawe bichi kye kyayogeddwe kiyinza wawaza ennyama tu kiki ekyogeddwawo Shalom oba musonga butono bwe buli ku busonga obukyasenza okutono bwe nalindabye obutuli nze nkubulira Katonda ofuse ba therapist twagala kuwulira twagala okuwulira asi kyekyo nze nkubulira Katonda mugulu as compared ku bye kugambya awalala efe tuli yadde I don't think it's affecting us because like we are looking at 5 billions kati ndaba tufunye yagamba kineno mwanjogeddeko muvuma mukola ki tabanga kigenda kutwafa what baita GOT on the chiri on job training OJT on job training yes oyigira ku mulimu kituliko fenna teri bya kusoma because abasinga being into this new media online media alternative media it came from nowhere netugwangwa even n'abasoma journalism and mass communication the branch teyakola ki teyali they are just introducing it in mpola gundi ezimu universities ezimu kati abasinga tuli kuyigira ku mirimu kwa muno mukatuma abantu abalina degrees za abasoma mass communication abasoma public because ebityafa abasoma performing arts abasoma economic bichi fena tuli bantu baivu na yesi field ya fe what it is yes mass communication ngana abasoma journalism mwebali but this digital it's this not online twachigwako bugwi kakati orientation tetwagifuna how do you handle conflicts ebyo tetwabifuna abasinga tetwamanya kati tuyigira buyigizi ku mulimu ekizibu ne kijja n'ogamba nti ekyo nkiyize musijja kukida because if never tukoze ku nsobi I've done mistakes we have done mistakes yes we have kati singa ogeraganya ntambi wa 223 eyetwala ne wabuyu n'entambi kati asobola okutwala ne wabuyu ne mukola interview we are talking to different people otunulira ntambi yetwalanga ne Eddie Kenzo esawa zino nti nsobola okubira Eddie simu n'agikwata daga obe kyekiriwo we are totally two different people tutandise okuyigira ku mirimu mpola so ne bino nabyo ebize ebitulimu tuli mu kubiyigiramu abanayiga kubana okuyiga sikukake twasomanga n'abaana mu ssomero nga yakusooka n'okuyingira class ne max wezikomawo nga afunye 10 ng'ofunye 80 naye ng'ate nga yali mungo omulaba ffe twayinanga effujjo ku ssomero fa basasanga abaana ng'osuna omwana wo mwabogera Oluganda embogo ng'oseka ffe batuwako mu paper ya chemistry Mr. Kibuuka nagamba but you boys nali mukola wa Edgar Kitayimba you make a lot of a fun kati even ngagamba fa kauna byo tusekawo nanyiga get out you always want to make a fun nabo tuseka nga batugo okitegeera but era nga fa bamu abakolanga obuki obulungi nenga mulimu n'abasookanga nenga tebayita kati n'okuyiga abamu tebakola ki tetuyiga paka nga we do the same mistakes wechiri nenga kyenkugamba nti abasobola okuyigira mu bino let us embrace ourselves byose nebikola ki nebibaawo wakati sawa zino Shalom manya nengamba Shalom ono wensala wano kino kimuyisa bubi ekyo nkiyize Shalom ebimunyiza bino ebyombiyize muganda wange bebine okitegeera ntandika okusoma ntandika okuyiga because mukujja saakutegeera saakumanya saakusoma naye bino ebizibu ebinyamye watandika kukola bukozi tumanyi kinyiza tumanyi ebisansa byo tumanyi tukiringanye tukola kinye tulya ebitusanyusa naye ebitujja kati ebitujja kate nga bebino otufula much better if you don't get any challenge mu kintu kyobera mu kabiri relationship oba marriage aberawo ekizibu nga guli flawless ngoli kawe wevu otambula problem era njagala obere kati abaludde n'abakyala obere awo ngwa tewaluka conflict mu week emo bana kusatu abawe ekizibu nabo fumbo bwa jebuli
wabawo ekizibu ky'amaanyi otuuka n'ogamba naye munnange ono abala kaki essanyu alina walijja awalala ng'asirise nnyo nga takyanyega nnyo ate kikweraliikiriza ansizza kasiiso n'okola ekizibu n'omukyokerezaayo oba n'okola kusanze ne message mu simu mukazi n'agiraba n'asirika run for your life run for your life biba biralamu era n'abakazi baganya sajja baba challenginga nze nino olina mukwano gwo nga singa mba mu luyombo n'omukazi n'otamu challenginga gwe no accepting agamba you are not masculine you are not man enough bichikakati njagala nzo omusajja mbogolera ntulire muli nti nno agamba oli musajja nga webali wonya ngamba ng'anyo gendayo thank you so much zolo yangamba nanga efra antinze manyize ndili bro nnyo ndimo ebyo equality because ebita kalinga mugamba negula kitwagala genda kusanyuka kukoni banno mikwano genda yokko nga buli agamba genda outgenda yatuka ekisera n'akikowa ngakalo omugande negwa atagaana kunze nyimirwa nnyo nenda suggestion n'ogigaana nego ujo kitegeera kumbe agamba ebikwanje my manners my webale babyagala ebya kakati kyegamba anything ekitali mu conflicting ekitali mu luyombo wabawo ekizibu nze nkubuulira era bino nze bino ebitulimu wane essaawa zino nze mbitwala I'm embracing myself nengamba biri okanga nebikola ki nebijja because they are going to make us even much better friends if we ever reconcile senga tubiyitamu bino ne tubivuuyika kali ngenda kuwa example ya basajja bafa batoka ntoko before nga twakajjaawo biki drama yali waawo onayogedde kino bamala kusata ate tujja kusanga ate salindanga nalo n'okola yaka mukulu edisending aba yakamala bwati toka ntoko nga live yakoledde wa video n'ogiteekayo I cannot because I learned to accept criticism era criticism mwempikingamu then tugenda mu dialogue nimugamba Uncle Eddie I meant this ko ye no it would have been this mugenda okumaliriza nga mwekwata mu ngalo I thought maybe they are our enemies negwa tolese otawolwa toka ntoko ntamitwa ine entalezo banna webale eza toka ntoko but twatuka ekiseera with maturity netandika okubayiga we accommodate each other we compromise n'ogamba maybe kale naye tukireke tukwatire wano bayite wano fe tuyite wano twasanga wali twebu okitegeera but and we are living on well definitely and do you know why because we are men ona waliwo obuzibu how element yona yomweri eyokuba omusajja how the chitonde the female and the male handle conflicts they are totally two different people species we are totally two different Shalom tusobola okuyomba nze naawe n'okwekuba ne twekuba but before you know saa nga 12 nga tuli ku chai ayibnayo Shalom bireke katwabivuddeko debyo tulina kumbozi ndala kumbozi tuli ku bia fo bachayi obachi whichever be basajja abasajja bagala nyo restraint and moving forward ekyo nibachireka abakyala bo mu butonde bwabwe tebasonyiwa tebeerabira omusobi akantu kati mwenga bali mu love marriage nga kokola 2 mwena nakakomyewo mu conversation in 2026 era bw'otyo wazenga ojjukira byo kyewakola bw'otyo wazenga nenga ne fight sezo mwaziyitamu n'omutegeeza n'omuwade clarity naye wano oba ina kokozeewo akalala because ayagala wawanguluza ng'akikomyawo te nga kikuba nga kikujjako abakazi bwe bulamu bwabwe byebitonde kyova olaba Shalom oba olina obudde mu bimu ku bintu by'osoma kati oyogenda kola masters zo I would rather singa ogikola mu psychology naabisobola singa ogenda n'osoma course ya psychology lwaki Shalom odiringa n'abantu okitegeera guno mulimu gw'okola okolera abantu to understand people their psychology feature to performing arts but some the psychology of performing arts n'abantu bogenda okuzanyira balowooza batya biki bebaagala biki byabikusomesako that part of it at least but psychology kyekimu ku bintu ebyali badde nga byasimba nga is a paper mu buli course ni kyebemu ya psychology at least wankusomesa ngawala communication webale nnyo n'oba osoma busawo communication wali kuba psychology ayamba wonna even family because family kyateeka noba toyina yiyo toyina omukyala at least oyina maama oyina taata oyina abooluganda how are you going to handle them how are you going to feel their pain how are you going to compromise ebyo byonna byali badde bikola ki biyamba okumanya n'okwetegeera awo singa tuli bulungi Shalom kati nze bino ebiriwo nze ndi mu kuyiga ndi mu kukwata kalaamu notinga Shamimu kino kyamunyizizza Shamimu yajja nakola shone kasuku
n'ayogera byayogera ku nze. Ofuna omulimu. Yes. I really understood her pain. I understood her pain. Frustration, pain, byonna of probably what she might have thought I would have rather done than what I said. Obokitegeera nentegeera nengamba obambi this is tekyakulya tekisobola kundya because now I understand kasito understanding omuntu newayogera ekintu nga kikuba newebeera insult tekuhitinga nnyo ngekusanze ng'oli flat obokitegeera waliwo kati abantu abamu ku mutimbagano ogwo ku TikTok ye nga bamumanyiira n'ogamba omuntu ono karakita eno n'osooka n'oginoonyerezaako n'ogamba mu buto yakula atya yakula ne baani ogenda okulaba teyakula maybe n'abazadde ne bamutwalawa bamutwala mu bakojjaabe bamukola ki bamukabasanya bakojjaabe yakula nabo okitegeera bamukolamu akantu n'amala atya akulaze mu bayimbi nebamulimisizza bubi bamulimisizza simanye ennimiro simanye ebikoze bitya tafunya mukisa kusoma azemu okitegeera now when you understand that character you know kikyabala nakyo behind abane unresolved pain newe omulamu nnuwo gamba oyo mulekeye maleggoga alina obusungu buli obw'omujja ekyenda bujja bukula kyewagambye etagayo ka sessioni webali tugwatamanyi atagenda mujajinga oyo omuntu atowolokoka kati omuntu oyo wakula ng'ekintu ekyo kimukuliddemu that resentment I swear to God chances are very very high nti agenda kubeera troubled every time agenda kubeera nga buli mama ulirako obuzibu buli mama inako obuzibu abakula n'otala agenda kuvuma agenda kuwemula regardless of ina family tashafaayo because teyawembejjibwa teyagalibwa nga akula tewali yamulaga mukwano tebamugamba kyokumula kibi that post-traumatic stress disorder yes. Nemubeerako paka olunaku olwaleero kati omuntu oyo nze wabeera nvume newabeera mpemudde newabeera akoze eki ngamba bugambire nsaba Katonda Mukama Katonda singa wabeerawo omuntu ayinza okutegeera omukyalo ono nayogeramu ogenda okuwulira nava semba bule taata ali yafa banzalanze kate era ogendo kigatta kadi ye psychology gwe nkugambye tebayagalwanga batonga bakula Shalom buli muntu akuvuma nakuleetera so yes biruma bihitinga but what is going to make you better kudako mukasonda and you study that person omutegeero omutegeero ogenda kufuna answers nyingi nnyo nga you don't need to reply them oba okitegeera nga maybe you need to kusaba Katonda n'akantu kombikudde mu maaso naye nga tobulamu bw'omuntu ono okulaba munange taata ate yafa yandekawo nzika ate saasoma abayimbi bankutteko obunyamaliza nga mbutuufu asuze mu bikaali I know. Yes. And now that is the psychology we have to learn, we have to know, we have to embrace in trying to study us, trying to study ourselves. Watchman it takes to tango. To omuntu osinga kuvuma nebyakuvuma bena no understanding not amodiza. Within one day or two chonga kivuddewo ekyo. Obo kitegeera. But when we want to show might okula superiority nange nja kulagako bwerere empiga n'empiga tezima nko kyalo na kimu olugero empiga n'empiga tezimba kyalo obo kitegeera kakati awo singa to embracing and we learn and we know we are going to live first of all fenga fe munda happily tugenda baba sanyu ne what living afe na mu community but gwenga it starts with you Shalom nze nobera ngoli bitter and I understand you nze nembera nga ndi kama muri munda I can live nawe nofuna omukisa nawe newetereza gwenga omuntu and we are not going to be Spider-Man, Superman, Batman. Abo babaita bati abo ba superheroes. Bogenda ku savinga ensi yonna. Tugenda ku savinga ensi yonna. Tugenda ku savinga fraternity. Mbota asaka gwe otekewo nedda. Bwayise. Nabadde ndowooza okutegeka ekijjulo. Nabadde ndowooza okutegeka ku kijjulo. Otegese dina? Nabadde nkirowoozaako. Wabadde? N'okivaako ate? Ngenda kubulira ensonga. Nabadde ninamu ekirowoozo ojjukira ekyoto kya Mwami Kyagulanyi neebase nendota nga nsimanyi Museveni ne Besigye batudde wali Supreme Kayongo ne Mubajji Kayanja nani ne Pastor Senyonga batudde wali okitegeera mama wange ankubira mami soko omukwata mami yeba mukwata mama kankuddire ndi mu kamera mama kankuddire mama olio ngenda kukubira mama bambi kamalirize wano ndi wano ndiko NTV wano
kataga kusaka ni TV asangeko Stella Nanti atako Stella Nanti no budde bwe so ipadde ndi kuki obadde ekivulu ekijjulo atugamba example Bobby yalota nga Kayongo ne Mbajje batudde wamu yes kati nga tulaba ntambi tulabye ku kasuku ne Tamale Junior wali batudde wali walose kichirufu kirota nkugamba nti it's a dream nafunye by the way yesterday I was so excited ne mu group na you are very happy nakolaye mu group nga abatambi esanyu olijewa mu buyinike bwaffe ndaka video ke nalabe nenze namazina mu diro ntambi you a hater nangamba okay so I had a plan okutegeka a dinner yes nga yachi abanakantu manyi gwe otegekedeko n'otuyiteewo kasuku twagenda yokeewo anyo omulala awo Shamimu ne atuyita ku Idi kati nga nange njagala ntegeki naye nga si waka kubanga wange wafunda kuyamizi kafe somewhere safe tena kamera webale nnyo nga sibya kamera kamera zino bawo kwa tuli bannakantu zino bawo kamera nga njagala mbateke njiraawo I sponsor ntambi otegese dina y'abannakantu nga gwe sponsor tuyite bannakantu tutuule tuliye because emmere bagamba nti abaluganda okitegeera tuyite mu nsonga zaffe ne mutayogera bingi tumanye just okulaba musayi gwange nsaba twogere bw'okyayemu no waliwo sometimes psychology wakola nti just that mere dinner someone to accept nti nsobola okujja ebera win number 1 naga I'm going to attend nekubira Shamimu esimu namugamba Shamimu omanyi badde ntegese ekijjulo wano naye no bagenda kujja are you okay with it wagamba yes that is a plus that she can accommodate sharing a meal sitting next to her perceived maybe mulabi nekubira esimu eyo owe Makindi nekubira esimu tomuyita nedda kati awo nange dina awo sijja kulabikako anti kati kigamba singa awo accepting dina ngenda gibaamu naye tebaamu Owe Makindi guge mazima anti kitegeeza tetugenda kuva mu kino nakati abantu aba nga bo ku nzine mu Kabuli kikyamu Dimitria ne Rusia Dimitria we Masaka Road Mwami Salon Echo mbadde nsanyusa nnyo ng'okoze dina bw'ogakola dina oyite beda oyite keikuku ojje Uncle Biko of course yabaawo naye kale ate wogattamu anti balina obbayita olw'ensonga tekijja kukola makulu nga beto conflictinga nabo ate tebaliwo ku kijjulo Mwami Salom osubira Caroline Maka n'atuula ne Rusia kyenjagala tulyemu Black Sugar genda muyita namukubidde esimu ye n'agamba tasobola chobola nagani mbadde ne kirowoozo by the way I attempted nakubidde Kasuku esimu Kasuku was okay nakubidde esimu you were okay yeah was okay yes mbadde ngenda kubira mchala Zubeda lele esimu Shami I know she's okay Mwami Biko ngenda mukubira sayimu yabadde yakkiriza sakozi namukubidde ngenda ba mega dinner yes sakozi namukubidde ziteke wontambi nakubidde muzeyi mawana akkiriza danka ne esimu teyabaddeko ali mu nyimba za Lutala akola la tajja la nekubira muzeyi mawa Salom jali Salom muzeyi mawa nakiriza yes kati nga basinga mademba kwasaganyiza the problem was the challenge was 3 people abantu basatu Black Sugar yaganye okujja ku dinner yagambye ketonye yalowooza n'ekyokuva mu region yaffe Kampala proximity mbu waliwo ayinza banga ayita n'abako omuntu gwasanga n'amuyoola we yaŋŋambye mu bigambo nyizo yoola omuntu era n'agamba agenda kudda Sembabule yafunyeyo ettaka ate muna Kenya asobola okulima alinga endogoyi we yaŋŋambye Black Sugar ekyendogoyi yisizaawo kyali Black Sugar mukazi mukozi nnyo mulaba black oddugavu bakola ngolo kanto omulaba nono omusajja Jimuni Hansu Black Sugar Franco Libisiru kikazi kyatwabbi kyasanyuse naye nakigenda nti onagenda kyamboozezza baani abalala b'oyise ne mugamba mukyala muyise yalinayogera Oluswayiri matako yako piga gani okitegeera so bambe ekirooto kyange ne kifa butaka basobola tegikola nga tebaliiko abo kati dinaganye naawo ŋŋambye tusobola kukkiriza we Makindi zosagala kulimba yes kati naawe kale nga nkubidde n'oweekyengera eyo si dina namukubirira ngamba
Oloni Balkesa. Ate namulabye naye era njagala omulabula Dimitria. Naye Dimitria w'ekyengera. Akola thumbnail ali ku Shalom apika. Naye Dimitria nkulabula agende mpola Dimitria. Dimitria agende mpola. So nisaya kulimba Frank Antambi. Your idea was very nice okukola dinner for no Twitter, but I cannot bring the same dinner kuliko Dimitria w'ekyengera nga kuliko Lucia. And now that is a challenge. And now, how do you expect Caroline Maka adjustmenting no muntu ku bintu byamwogeredde? Because twagala tubijjewo. Ntambi time heals. Chakacho chuo budami aka 10. Anti kati obuje tukoma some of us will only hear when people have died nga tubaziseeko kubanga batuzise. The challenge is the more we give it time, the more it's going to escalate, and before we know nga abamba tanzino genda ku ndagu. Baloda abera ku ndagu. Kawala kalensi. Okitegeera. Before we know nga someone is plotting. Njona aveho. Kadina afege tegena kubaye kigeza. That is because I cannot. Akole yabe ekyanja. Ebate kola. Tubera musenga vudde mungazemu ngo mulwa wasizo mukazi omugumba. Muje tukola dina za fabe ekyanja. Nanti neno dina ya conflict resolution. Ya ntabaluganda. Makola ke ntabaluganda waka. Kati fa bakulira mu extended families every year. Nga tufuna mu olunaku jaja afenga. Like okumanyagana. Waliwo obawo okumanyagana mu kumanyagana okwo mwaberangamu emiramwa. Abali abalina ebizibu mu mwaka ogwo abe conflict nga mu bya abayombera akataka. Yes. Mugenda okuva ku ntabaluganda eyo nga wasoloba wakawendereza ati fei wa muisa na ye ku dina. Fei yakomyewo. Yakomyewo. Bade ngenda muita. Ajje ku dina. Ne kate ka dina evuddewo. Tikaina buzibu. Kola dina ye kyanja bali va kumbwa. Kale kansigaje kale ye kyanja. Ne kole ye kyanja because kyanja tujetaaga as a unit. As a unity. As a uniting factor. As a force. Byonna tubikole. Naye ba YouTube bekyanja tulino sigala nga tuli tutikuba. Kale kati kansigaze ye kyanja so olunaku olwaleero tukole ye kyanja. Tukole dina ye kyanja. I'm going to sponsor. Yes. Each and everything. Dina yebeewo. Tukole wa ndugu. So no kola kyanja ni ati machinde wali abantu bange bali badinagala osikaye. Naye bagende boti balina ko buzibu. Aba team mbozi mukati abo baganda baffe. Abo tuwana ko buzibu. Era twago unacho genda abateje je tugonjolamu ebintu. We had issues with Nambe and what we sorted the things out. And Nambe mu yankubire simu togera for 2 hours. And before we know nga tukimaze. Byagwe ebyo kati. Sajja wangani ono gwebasiba. Devicom. Yanditira ne deal. Okirabye? Yanditira deal okuveyo wansi downtown. Abasuubuzi. Kati nayo byavaawo. Neteri mukazi asobola kuba munne nga bali mu kulisa wati. Oyina kwesa ngata kola challenge azukaleti. So what's the way forward as we conclude this topic of akantu? Yes, I think the way forward would be if everything fails, if we cannot sit for a reconciliation, for a seminar, for a retreat of whichever time. Mufuna soza bloga mutwaye mutwechu ku Smart Beach ye Bukanaga. But then we cannot go to that retreat when you're saying even you have even denied just bali banala. Mpeswa achi bali obesibyeko. Because I can talk to some of my people and we organize a retreat. Can you accept to go a retreat of 3 days na kwe bali? Natugana kola emizannyo. Never did to abavaako. You people anti mu retreat ena kwesano what we na organizing mu grudge matches. Mateka fight kumacha something's go beyond the grudge. Nemwe kubecho nekigwa. Nganzere efali. Wali yo muntu akulumya. We have to learn how to live with some people regardless of, ochitegi. But ekyo kiba kiganye Sharon. Nga kiganye ku bantu abamu. Then kintu kimwe kiba kisigalidde. Mutual respect. Kaumbe okanyonyo mutual respect. Trying to know oba no understanding nti Shalom tetuli kwatagana kino kikiriza siri musonyi watali nsonyiwa tetuli dawo. Yes, ne Dimitria definitely katika mwesonyiwe nanga nesonyiwe. I think that is good. What they wali webi. That's a good idea. What webi ebintu ekyo ntiwagira kituufu ngawe natandisa wenti you cannot sometimes you can't be superheroes saving obechibuga Gotham City nti Batman again na saving biki one tusobola ku understanding. Because mu bulamu era je oli abantu abo kabere mu family abawale abantu abesonyi bamama waabwe batata baabwe basika baabwe ekika nakula n'ekipya nagamba kati okutandika wano olunyiriri lwange utandikira wano ntandike nange ki nze wa muntu banze wachi neera omuntu wakolya decision yeyo taddamu nakagala kuwuliza bifaayo bifeeri abo nabesonyiwa nagenda mu sabatiko yange yalubeerera oba okitegeera nabesonyiwa so ne wano ndowooza if we can grow that
nogamba gundi ono kamwesonyiwe naye nsabe aneesonyiwe. That's a good one. Abo kitegeera akole bibye nkole byange kiba kitegeeza temugenda kuddamu crossing paths temugenda kuddamu okitegeera. But the question is nga bwe nabagedde ngamba Simon nako olwajjo we have two types of people. There are those people who live on conflicts nga bazifunamu nga chebali nga even it is their character. They are warmongers. Definitely. Nga it is their character. Nga if they lose that character, they lose the relevance. Chovola bwabukero n'olutalo bwakola live eno bwabera mu nyuwa bwayogera ku kiri bwayogera ku kibikimu kyogera ku kati waliwo abantu abo osegera waliwo n'abantu abalala yenga asobola okwesonyiwa nagambe ekyo kankole kikanki unfortunately ebintu nga tubirowooza okwagala bikolebwe siwe bibeera kyovolaba natandikidde wali nti tulina just kukyembracinga tukiyigiremu abantu ba studying tubamanye ntulina wabeerewo bakuleetedde kale ng'omanya nti oyo kale oyo w'omonga kamulekereyo awo kamuleke ekyo kikole kiyite ne society naye mmanyi wate waali. Okay. Yes, bwatyo nyo baw'omonga afuuse baw'omonga mu kuziika era omugenzi Master Pali gwe twakyazaako wano ne tunumyamu emboozi bamusiba ku lwajjo mbadde siraba nkosa message ng'akangudde ku ddoboozi Frank. Nendaako Eddie Kenzo nga appreciatinga Mwami Kyagulanyi neŋŋamba soke tugende mu kuziika kuno kwa biki bye twayigidde mu kuziika omugenzi Master Pout nga tunagenda kuyabadde ate mu kkungubaga ekiwaatule wa MC Cats. Okay. I think ebyabaddewo mu kuziika Master Pout nze binalabye like the highlights. One era nsiba nkigamba abavubuka oba n'abawagizi abeemaliramu ennyo bafan baddayi hard but wabeerawo these radical extremists abo abafiirawo ennyo ku bayimbi. There are two videos that are running on social media. One, I saw a video of one of the guys yakubidde obubi ennyo ng'ali mu kupleadingira Palaso abana ba Palaso nga bali mu mukuba. I'm perceiving it like that. Olebigambo yabadde akola ki byabadde ayogera munange ensonyiwa nali wakingiza n'ebigambo sijja kudamu kujonkera Mayanja family nga bamukuba bubi bamukubye ndowooza ali ajjonkera ne yamusanga eggaali nemukuba bubi oba namanyo baagajje musajja tungalina oba baagajja muddamu kulwana but yankwasizza ennaku baagajjemu awe alina malibu. Now video eyokubiri era yabadde baana bamachindi awo nabo era nga balwana lwaki mbadde nzigiraawo nti bana abalwana mulwanira abayimbi ono muyimbi akrashinzira omuyimbi B naye nagamba abantu ne mbanyonyola ku bayimbi abo abayimbi abo maama waabwe tata waabwe y'omu abayimbi okuba nga tebategeera bonna okuba nga kutegeera bategeera bonna oba okitegeera kubanga waliwo olutalo wakati wa oba waliwo okukubagana wakati wa Saha ne Eddie. I remember. Oba okitegeera naye abasajja beesanze jjo ne beebuuzaako bulungi nnyo Kenzo ne Saha. Kenzo n'akola ne n'agamba nasanga muganda wange Saha somewhere ne tugamba naye banaye nga tukuze Saha n'amugamba omwana wange asomera Kibuli ko Kenzo n'owange gy'asomera oba okitegeera then ne bejjukanya gye bavudde ne beegwa mu kifuba omwana Kenzo asomera Kibuli kyokka omwana akojjanga omusomesa asomera kitende gafa tuli baavu ate kitende yabaavu like it's expensive Kibuli is not expensive as kitende but anyway kati nga kingezaako okugamba nti bano bo beesangako n'okwesanga nga bo ne beebuuza ne baleka ebyemabega naye ng'ekyabasobola okuddamu ne bacrashinga ndawo ne beebuuza ne bacrashinga ne baddamu ne bakola ki ne beebuuza ne mwe muli mu kwekuba muumi kati abaana abalabikidde mu vidiyo eyo waliwo omusajja yankubidde mu poliisi nga w'amaanyi nangamba ntambika identify for me these nombulirako mannya 3 nga sirina but that phone yagikubidde abantu abalala and I believe waliwo bebakola ki bebanoonya bagenda kukwata abaana abo abasibe either myaka 2 mwaka gumu whichever sentence kye banaamalayo ninga abayimbi bali mu kufiiririra bo bali mu birala oba okitegeera. That is the unfortunate bit. So kyatulaze mu lumbo olwo ekyo nti abayimbi basobola okusi Eddie yatuse n'akaseera n'agamba tigundi eggaali ye oba security munveeko wano ndi safe abagamba amandi safe mukwendi bakuba engalo moments ez'abayimbi bwe zityo nimwe muli mu kwekuba bagenda kubasiba abaana mmwe
mulimu kweyonera bulamu mulimu kweyonera future because mufiiririra abayimbi oli mu kukula waliwo abaana abamu nga abadde n'omuyimbi ali myaka 10-15 alemedde okuzimba family ye alemedde okuzimba obulamu alemedde okolayo ka business konna akuma muyimbi yamukubira yamugulira enjaga yakola atya obulamu n'obuttiraawo imagine obulamu amaanyi go ag'obuvubuka because yina emyaka egibira productive ennyo mu mibiri waliwo wetukukaniza ennaku tutuse n'enkoowa nkutuse kati kozesa nnyo wano Rashford maanyi gabwongo guno omubiri tegukyalina maanyi kati Najibu ye maanyi nagakweka kamera oyo kati alina emiwuula alina amaanyi naye muyinde emyaka abiri ajja kutukanga ffe si ye mumpi kanaaba katya okitegeera kakati kigamba nti waliwo tulina okukozesa amaanyi gano waliwo tulina okukozesa byombi kati buli kimu kikozesa ku time yaakyo oba okitegeera kakati munange ekyo kinayizeemuko ekimu ku ekyokubiri yes even Eddie Kenzo yennyini Eddie Kenzo abadde alina clash ne Mwami Kyagulanyi kale wadde text tutango ndi Mwami Kyagulanyi tabadde nagundi naye ono wabaddewo conflicting okwo ne Eddie and Eddie I want to thank him so much Uncle Eddie yes Uncle Eddie si Eddie Kigere si Eddie Sendi ndi ku Eddie Kenzo kwakira kana akantu beka kwakira kana nga bebaza omuntu bana bagamba mbo ezo huku tonda wange yeah Allah I'm taking this opportunity to thank Mr. Eddie Samsoza, Eddie Kenzo. Eddie Kenzo, over the years, Eddie Kenzo fitwasoma naye kusomera rubiri. I was in senior 1, he was in senior 2. Ku myaka eyo twalina emitiini, tugenda tukula. Bwajja eno mu music eno, for someone who struggled like him, struggling obulamu obwa street, kusula mu myala gye nakivubo, kutunda mazzi mu bivulu n'ebirala. Mukama namu blessing with the talent agenda agikozese. Yejje mu ddubyeri, yejje mu ki? Extraordinary talent. Definitely extraordinary. And right now, without any fear of contradiction, I could say that he's top 3 of the greatest artists Uganda has ever produced in terms of ticking all the boxes I could ever tick. If we could argue the biggest Ugandan export in music, probably Eddie Kenzo is there, is number 1. Yeah, number 1. Joshua Baraka can come number 2 and others. So ekyo si kitono. Ekyo tebakifuna someone who has 2 Grammy nominations for artists abalala even much more prominent than him but balina iwadde neki name. But Eddie Kenzo mu career ya music being waliwo psychologically woberanga olaba ensi eringa against you. Okuwana. Yes, kuwana. So sometimes nachukua resentment n'obusungu. Eddie Kenzo yalina obusungu. Yalina obusungu yangalaba alinyanga kolaki akakanizibwa nyigirizibwa. That is the incident ya Kasuku and the others okitegeera. Naye Eddie yatuuka akaseera ndowooza these 3 years Eddie yakkakana. Eddie yatuuka na appreciating nga Mukama kyamusobozesezza okutuukako. Eddie nga asobola compromisinga. Eddie twesanga ku show ya Bruno K. Ojjukira bulungi. Nantumira nga naye nga at that time was one of his biggest critics. And for criticism we nagambe abanyimbi tebakkiriza criticism but yatuuka nagambe wekamuleke. Nago mulimu gwa criticism maybe because he's exposed abanne abali eyo. It is part of the culture. Oba kitegeera. Now, yesterday, Eddie Kenzo wakati mu kukwata akazindaalo he appreciated Mr. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine for a kubo liyabatemera including him, including the yabadde afudde. Yes, because bona the fire base. Eddie Kenzo is an OB for fire base. Fire base. So he appreciated. Kalina kiyavuddeko. It's abazungu bagamba it takes nothing from a candle from lighting another candle. The whole room will shine. We can shine our shines. Thank you so much. So Eddie Kenzo, thank you so much for that kind of to exhibit that gesture. Yes, to exhibit that sense of maturity in you and hopefully abayimbi abala basolo kirabirako. Abayimbi abala bakirabireko. Abayimbi bangi nyesawa zino abali abanyivu ennyo abatwakadde olwa Mwami Kyagulanyi. Ngabala Kyagulanyi byali babe yafuuka bibali bibadde. No, buli Mukama alina we yamute. Kati Eddie Mukama we olugendo luyamuteeka muno luli successful. Eddie alina Mwami Kyagulanyi byatayina. Mwami Kyagulanyi Eddie byata. Singa tukkiriza ensi ne tukkiriza Bushalomu oyina ebitone. Diversity. Byolina nze byesirina nenkikkiriza. Ne nawe okukkiriza ne ntambi alina byesirina. Kalina kitwa. Kitwa ne mutambulira pola. Oba kitegeera kati Eddie Kenzo yakitulaze
awo tuba tugenda yalaze the exemplary president bujoge ninda Eddie Kenzo yes omukulembeze era omwana oyo bamwongera ekisanja kya myaka 10 katavuganyiziddwa Eddie Kenzo should be president for life probably Eddie Kenzo should declare himself president for life for Uganda National Association. If you are to working on democracy, let the democracy prevail. The gesture he showed me. Sagalo bere ono mukyala yagamba nominating we have the magina ga nominating the president Museveni for life. Sagala nawo bere bo. Museveni yakagamba abantu nga bali museke nagamba tala bayo mtumala ina vision. Mama mbaba zaga mudde. Kali nange mubayimbi ba Twana mudanya vision ya industry ya Uganda nga Eddie Kenzo. In terms of administration, if Eddie Kenzo keeps like that, I declare him president for life. Anako wabuko inabawa Yunda. Ama demokrasia akafuganyizibweko. Zabamanje kucha demokrasi. Anyways, that was just a by the way. But what I'm trying to tell you is that it was a very good gesture. Yes, it was a very good gesture, and hopefully Eddie Kenzo can continue like that. Eddie Kenzo nina kuzingeja damu abantu the critics ya njawulo whatever incident ya firo na yokororo wa misbaka ingereji ya chidamu Eddie Kenzo waruli yali badde ya nyiga da papa agenda kujja kuno mwezi kushira mu 256. Yes, papa inja mutura kujja nentambi tutulao ene yakozeyo n'akantu start talk definitely ana yampite ku UN papa ja esayo nabanange ba Sham 256 yes. Papa Eddie Kenzo ja kumuleta now papa omulala si papa kale but papa Mr. Kisemakula for example zijawa mo papa kale wala ko kumpalia papa Pepe kale it was a Congolese singer yafa mu 98 by Mr. Jawa but I know the name yes Pepe kale kakati papa Mr. Kisemakula thank you so much neka muwe ebimuli bye papa Mr. Kisemakula abadde ina a lot of resentment in him eri abamu ku bantu abamumanyira abagufudde omugano ng'ogwenswa okumanyira papa okumuyisa musanja Oluganda luli deep awustegeddeo abayimbi mwanyi papa yakuzibwa papa yakuzibwa musajja watono w'omulaba talina muntu gwanyoma oba gwentambi ajja ku awagira PSG na manyi yuye ne waba asunga tasunga nga ffe Asana Hitters Association era yagula omujozi gwa PSG natambula agamba sijja kwogera nyamalo natumira PSG baba chanyoko chanyi nange ekyewukanaga kati papa yamu bulamu bwe bambi yakuzibwa bulungi okitegeera and I appreciate a lot like I appreciate his humility ng'omuntu namulabye kyo before kati ndi mukusigira kifaananyi papa ti papa being that nga aina humility mu ye nga aina kindness obwewembeefu being obwewembeefu yes think that's in Uganda okubeera omuwombeefu ng'ate oli wano omanyi wano wobeera ng'otuuse wano obuwombeefu kiba kiralamu buli omu mulabanga akutenga Mustafa papa has been on top of his game since he made it paka kati okuba papa we yakuba oluyimba lwe olusooka yayongerako then n'abakuwa maintainingira tagwangako papa tagwangako abayimbi abatagwangako nno batono ku lubatu batono nti even niba batakubye oluyimba papa y'omu ku bayimbi abasinga okufuna bookings omwaka obadde okimanyi tewaliwo kivulu kyamaanyi wano oli promoter nga tatukidde papa kujja kubira abantu kankutendereze ssebo mwebaze situka mwebaze wagamba noba teryagamba tobe wagamba nogaggawala olaba ne message y'ennyimba akuzaamu amaanyi kwatanagaggawala wadde kituufu jagaggawala naye akuzaamu amaanyi ye papa kati papa being someone oyo buli muntu abadde afuna ekizibu music industry ya Uganda papa abadde asookawo n'abatali mu band music aba drama aba hip hop aba reggae aba casanova aba reggae n'aba casanova simanyi no the type of music eyo edda otegeera kakati wonna papa nga asonga n'owaba takumanyi nga talina namba yo ya simu ate nga tazze buziti kamera era videos ntolonyo ziyinza okutuma zoyinza okuleeta ajja na taking us position eno wabawo okusonda mchekyetaagisa mune mukwatireko wano mukula ngenda jala benga papa webanku tojja beera kina kukulira atasobola kukiza kutula ku kijjulo ne bali abantu abasatu tosobola kusaba kubeera nga papa ne papa naye abatasobola kutula nabo
Okitegeera. So papa bamumanyira nnyo. Okitegeera. Twali naawe nze nawe era kino kanchogerere wano. Twali naawe papa n'atulaga obulumi. Nagamba nti aminze ebyaddala ebintu bya mbikoye. Ebintu by'abayimbi mbikoye. Abayimbi ne bakuvuma ne bakuliisa omulambo ne bakola ne bagamba ne bakuliisa ssente. Ssente yasembo yaliyo n'omusajja eyafiira eggulu. Taga was called Mutegedde. Mugema. Daudi Mugema. Era bamanyira papa. National FM kujjukujju. Webale nnyo. Yawuliro ennaku. Ate gotunulira omuntu akumanyira. Papa musajja mugagga mukama yamuwa alhamdulillah. Musajja mugagga. Niba nabagagga. Era abagagga abaganda abatalaga. Nda ku musonga. Wakati pyara okutte mungi nnyo. Ndagala kusiga kifaananyi kya papa. Kisize kimala. Okay. Katonda ko olwajjo. Papa bulijjo ebintu ebimuluma naye yafunye guts. Esokera. Papa kavidi yako njagala mukateekeyo. Zika. Munaffe yetayina musango. Era twakoze kye twande tuyina okola ki? Je nabadde ntende ku machane engwa ku TikTok nga waliwo omuyimbi munaffe. Banange twewala excitement nga tukuta obuzindaalo. Akuta akazindaalo ni munyivu nnyo. Kabiliyoni aliwa. Bobi Wine aliwa. Research sema kuna buliwa. Ono mwayimba nga naye. Come on. Bw'oba otuuse kola ekyo ky'osanze nga tetukoze. Kolako kyolaba kyetutakoze eki? Babino tebabisomerera nti ffe tuli ba professionals mu kulabirira oba mu kubeerawo mu kuzika naawe okisobola. Kyokka yayogedde ebyo teyatulabye. Ffe twazze mulumbe ekiro ne tukola meeting ne tutoola ne ssente ezikoze bino byonna. Ne tulonda n'olukiiko olukoze bino byonna. Kyokka gw'oli mu kamera ogamba Misa akyaliwa. Come on guys. Ate ne wano takola ki? Kati taliiwo. Guys, tuve mu kweragalaga. Tuli bantu bakulu, tweyise ng'abantu abaki? Ng'abantu abakulu. Kamera zino zitutunula mbwezi. Olumu oba tolina kyakwogera gamba nti sikola ki? Nze jjo baayagadde njogere ne ngamba njogere ki? Waliwo abamanyi paloti okukola ki? Okunsinga ne ngamba boogere era nze sajjo saakoze interview. Kubanga nalabye nga nyiza okuba siina bituufu bya kukola ki? Nakwogera. So bannaaye bayimbi bannange naawe ow'okukyalo bw'oba towa neyibawo munnyo kyokka gwe ate omukolibira ntakuwadde sukaali. Are you for real? So tetwaze kuyomba naye ekyo njagadde nkyogera olwaleero kuba olumu tufiiringa inferior. Ojja n'otuuka mu lumbe ng'owulira ebigambo byonna bibakuba bomu zonna nga zikuba. Yabadde akankana. Producer byako jakateekayo. Mkoya kanka ngayogera. Yabadde akankana like he was nervous. But he was bold. Yagambye kijja kijje. Kimanyi sukaali yattuse. Tumusabira. After kubyejjako. Okitegeera that kind of pressure y'obeera nayo okujjako ekintu. Okitegeera nga wakati mu butayagala bambi kubanyiiza. But also okujjayo ensonga. And yagimaliddeyo standing ovation yalumye. Nibagamba kyekyo. N'oba ogende ku social media mu comment section nibagamba kyekyo. Papa oyogedde ki? Ensonga. Yalambise bulungi. Nagamba line tereke. Ili Laneke. What? Laneke? I have a very big problem with that man. But I felt so irritated. I felt so agitated. I felt very frustrated. I know. Nitululira omuntu akolinga erinnya lya Papa Misa Kisemakula mbutayambi talamulabako. Ntunulira omuntu ayita erinnya lya Chameleon Bebeku Laneke for crowning out Laneke. Talina ywadde oluyimba n'olumuntu n'olusobola okusirisa omwana. Tewali. Tambi you are talking personality. Kwata ntwalo ku. Tambi to talking a personality. Zizi no. Nimbira oluyimba lwa Laneke. Laneke muyimbi. Laneke muyimbi. Gospel. Nga kaliwa. Wena jiji nawe ebiri nyimbira yo gospel. Luyimba ki? So abika mutendeza mu kanisa. Kale bayina kuweereza bana abaweereza manyi bana abatambuza shisha mu church asushi. Akakantwa. Kati mulokole yete tekabaye. Tekabayo. Kati abulokole akola yoki with that kind of heart. Laneke. Nchiwo mutima gwa Laneke muddugavu nnyo gusinga Black Sugar.
Mbijima bakishaga yasonga obudugavu so mutima but yaneko mutima gwe muddo omanye eryanda tunagenda ku dinner omutima bakishaga she's an ebony and she's proud of that nekati obudugavu bw'omuntu kirala and it is natural and I appreciate her but omutima nga mutima muddugavu nga mutima gwala nek nawulidde bubi now omanye omuntu kwagala gulinga munda ataiga head omanye omuntu kwagala okusetolinga scores zo on expense of other people ngato oli mukufiriza that this is this family guba mutima kyogo ddala ebigambo ne kibya yogedde abasajja bakuba nga tebali machuwa singa bavudde mu lumbolo ne batatetekayo na send but Mr. was there, Hildeman was there, n'abalala ne bagenda mu meeting emmanju ne basonda sente ezakoze omukolo gwe walabye ogwa yesterday and the man was calling them out minus even giving anything olwokuba yalagidde kamera z'aba Abe ba Boniface baani na Abe wa amaanyi n'ayogera laneke musajja gwe wekube mu mutima woba oli mulokole oba ddala oli mulokole nga ddala oli mulokole ebya ddala which I doubt I highly doubt. So, thank you so much Papa Mr. Semakula okugambako kwaba abantu nobaviirayo bagambo webbango otamuwemukira ku kyakolaba tewebika obo kitegeera kubanga lwaki embeera omanya omuntu wabeera afudde abatakyadda abagenzi ekiba kiddako batuvudde ku guno omukolo ogumusiibula eyo nebeera ntandikwa ne bano baalese na orphans abo oyogera ebigambo ng'ebyo okublackmailinga abasajja abali badde bayamba nga papa asobola okukwata ku mwana wa Parrot namugamba nkutereddeyo tuition oba nkutereddeyo school fees myaka 2 oba myaka 3 ngaye bakola ku baana bakafeero definitely beba n'abasajja balinamuko ku sente ng'asobola okugenda kusabira ekyo MC Katsi abadde akolinga 4 kati MC Katsi I don't know what happened. Bale mugaya ku Simitoni Construction Company muzimbe tokolimira senga unti bakuloga bakola ki kwa 0758 82 1603 943539 Kampala na binga basangibwa land surveying bakufunya n'ebyapa na kati nizo munyumba nadiwe tambi banafa aba Job Giant wano etulaga kati yes aba Job Giant boba kutegeza kimu Anonyo omulimu nawe ayagala abakozi. Thank you so much. Genda. Tekayo CV yo ku www.jobgiant.net. Embeya neberange kutambulira bulungi. Awala akubira ku namba yesimu 0749052000. Abanafe aba Job Giant, access verified talent, faster and smarter hiring, grow your business with confidence. Post your vacancies with Job Giant and connect with verified, qualified professionals ready to drive your business growth across Uganda and East Africa. Mugwanga lyonna nebweru wa Uganda embeya neberange tambula kugwa nonyo omulimu nawe gulina website eriem www.jobgiant.net nabasembayo kamba iseudalum banafa aba Biva organic and natural health products. Dr. Richard Senjobe yagamba kimuntu tabanga ku nsonga enkulu eyokubanga ajjanja endwadde zonna mu nsi wabula ng'ekyenjawulo azijjanjabisa butonde nobeera ng'owona bulungi nobeera taratibu ng'oluwombo lw'amagi nobeera ng'obinuka amasejjere embeera nebeera ng'ekutambulira bulungi nnyo ku buli kalwadde konakona gwe kwoyina gendayo obugenzi kuba ku namba y'essimu 0752602427 Nchajina mutwe 752602427 jirabiwe jina mutwe nakwatanga 12 June tulaji kazigwe kapose bavuga that is next week hapo genda bela busy ku matu aningenza funa press conference anti Monday na sakozi mukola sawa 5 mpaka 7 that's a challenge wangamba ku machana tujja chikwata muko press conference ya Monday emitwale 2 ku front page I think it's next Friday nga 12 yes next Friday I think tugenda ba kazigwe kapo emitwale 2 ne million 2 atenga 2 June Friends of Nalongo Premier League kao kwa 0751661726 tugetwagire Nalongo Lewis MC Cats Friday ensonga ye nchaka tunulire mu nsonga ntambi gwo jagala si utajala but we look at what the man was saying kantu some tweet ye yaba dafiriza abana abalanga bagaya ku master parrot some tweet ya Katamba Katamba yawandiise n'agamba Katamba kandala MC Cats aliwa yambulokins ntana
uno oba cat stock twali twetwala ejjo kale ebiganye bakublocking nze tasobola kumblocking agase ku Daudi Kabanda tasobola kumblocking Daudi Kabanda yamblocking asimanchi namukola abantu batyo bajuinga abamu kutsa oba data wange aweddeko nakagula uno nze uno we follow each other MC Cats yagambye yavunya kusavietse oba kasawo kange lumakatamba naye even food or water for your old school friends death and vigil you can't provide. You people are so mean yet rich. Bobby and your people need da eno tweet ya jassa wazalinga mikoloza Bollywood wa kiro kakati the challenge je nina n'abantu nga Katamba is my friend era no laba tweets ya danziramu ne with of course respect and I also want to treat this with respect. Yagambye Afi Powers, you an old woman. You an old woman who by now knows everyone has a view of life and right to speak their mind on this app. Better so support whatever they want or believe in whatever their hearts desires. Don't be my mother right now. Nyambo. Some things useless. Katiza old woman. Happy Powers old woman. Abaganda bagamba batya? Bokokoro bogeyangana. But Happy Powers is not that old. Happy Powers is young. Yeah, Happy Powers are in the 30s. And I can't talk 50s. And I can't talk. Yeah, yanyize bam. Because ne Happy na tweet yali nkambwemu. Yali Katamba yali person. Nanga kyekibera ku X-ray wabyo mwetwala. Wetu etwala. Bagambe yewezo omumbagwe bazikuba. Waliwo yagambye katse ekintu. Obanchi isewo. Kireke tudde ku kya. You spread a lot of negativity. Ntambi. Tudde ku tukireke tambi. Kale. Tukireke. Kati kangende ku nsonga sigenze ku muntu. I don't want to be personal. Ngawe bade kulaneke. But kulaneka I can't sagala ansonyiwe. Tukyade kisusi. Waliwo bagamba omuntu nga asusi. Galina kukolebwa ekyo okero. Tugibwa. Kati ku Katamba 1 the challenge I had was one. Shalom omuntu nga afudde. When a person dies. Yes, because they tweet yajja paroti bakamu mulangiride afudde tugenze ekiwatule ewaabwe. Yes, but that was the following day of course ndowooza. Naye omulambo engeri gye gwatuukamu bakambulance guvudde eri webityo. Ebiseera ebisinga omuntu nga afudde. Era kyovola obadde ku kufa okwenjawulo. Buli saawa wayitayo saawa nga 2 bannange mujjeko emanju waliyo olukiiko bannange okitegeera nga bongera kusonda kino kati omuntu nga afudde twabeerewo omuntu alina kusongebwamu nti yono specifically yono. In fact Abaganda balina olugero olugamba nti akwata nanyini mufu yakwata meaning the full responsibility y'amaani ebeera ku family. Abalala baba bayambye buyambi si kyakatala. It's not a must. Definitely. Noba wasoma naye ne waba badde ki obo kitegeera. Kati embeera ya MC Cats ne Mwami Kyagulanyi emyaka gino egiwedde si emu nga gye baali mu 96, 97, 98. Si emu nga gye baali eka mu kyanga basula mu nnyumba y'emu. A lot of things happened along the way. Waliwo nga topic gye tusooseemu bibiri mu kutusumbuwa. Waliwo abantu abambo botatajja kuddamu crossing parts nabo. Naye nga wakola nabo wasikako ko nabo. Omuntu oyo wanaabeera afudde. Shalom nga bagamba nti kale munne okitegeera. Kati tulina okuunderstandinga relationship ebaddewo ebadde ki etya. Okitegeera. Ekyokubiri tolina garanti kati. Tolina garanti n'emu. Nti mu kaseera ako wotaalabye nga waliwo ebyokulya oba ebyokunywa oba ebyaki nti mu ssaawa ezigenda okuddako omunaku ezigenda okuddako ogenda bawo obuyambi obusobola okuva eri. Naye kale yes okirabye tebubaddewo. Yes, it is very unfortunate. Naye tulina kusooka kwegattagatta ffe abaliwo. Tewali buugi MC Cats ndaddeyo $5,000 oba akakadde ntaddeyo $200 bagule enku n'abalala ne beekwata ekyo ne kikola ki ne kiggwa. Then tujajinga abantu abala after some time
kubanga ono gwoli mu kuteekako ekyo Mwami Kyagulanyi nti obiwe tokoze eki tomanyi oba yagenda okukwata abaana ba Parrot abateeke mu ssomero basome tokitunuulidde naye oli mu blackmailinga oli mu musigira obukyayi eri abantu abano beekyawa nagamba kati ye nkyazzaaki nga papa we yakoze nti omuntu yansettingidde dde abantu banvumye ndi wa mutima mubi kati ngenda provinga ki kati kambireke ola waafiriza abaana kati soba ofiiriza abaana ono muganda waffe afudde Yesu afudde twekwatekwate kiriwo ow'ebiri obuyambi tebuliiko kiringanga amabugo gano olina amabugo ga mitwalo 10 namugamba kati gwe Shalom ku sente z'oyina n'owaayo emitwalo 10 oli ebintu bibatasalira ndadala mu kufa mu kufiirwa kubanga obuyambi ate obulala obusinga oba bwetagisana mu maaso awo nga tumaze binyo ono yafudde naye abaana wano baalese abaana maama yes Mwami Kyagulanyi yaba asobola okubeerawo n'agamba naye munnange wadde tuyinza okuba twasoobagana ne muganda wange mu lugendo naye avuddewo omuntu kasabira ng'avuddewo ng'afudde by the way naddala ffe mu nnono yaffe buli kimu tukimusonyiwa kasitoofa era ogaanayinze omwana oli bamumpe nze bannange ono bakole ki bamumpe ono aba takyaliwo okwewolereza ekyo tuba tukirese that is if waliwo n'ebyaliwo naye gye twasomba okukolera interview gye twakyaza Parrot walabanga yatowolokoka naye twamusqueezinga ku kya video eyali viral abannange Kyagulanyi temuntu kyankalanya naye muganda wange you understand kitegeeza nti maybe n'ebyaliwo babikola ki nga ono asobola mu position gyali Mwami Kyagulanyi kisobola kumugaana kubeera nga asobola owerera abaana baki ba Parrot tekisoboka oba kitegeera Mwami Kyagulanyi tukkirize n'ekirala nti alina n'obuvunaanyizibwa obulala bungi abaana b'abantu abasibiddwa abaana abamu school fees bazinoneeyo scholastic materials badde bibeera nga ku NUP awo nga buli tamu weetandika babireeta kitegeeza omuntu oyo alina omutima ogwo oguyamba oba kitegeera ne wano more time leka abantu bakungubage tomanyi na mbeera gyalimu oba waliwo enteekateeka oba gyali mu America alina amasimu gali mu kukuba tegalinaba kuyitamu alina sente zali mu ku banka tezinaba kuyitamu zituuka obimanyi ebyebweru Mikweni yagendedde okugwanika definitely katomanyi oba gwasindise MC Kati yabaddeyo mu kuziika teyaziise kati nawo Shalom kale badonga basagala twagala ngoyinge person yes I'm going to restrain myself not to go person but MC Kati teyaziise naye teyayogera bino ayika badde amabugo sekiwa MC Kati naye kenyine nyini yetaga kuwa amabugo nga kyali mulamu sikulimba tali bulungi buge mazima chobola banze tweet yinaso so kuwandiika nga Kati sawandiise nagambye bali na Uganda temujajinga MC Kati sayina kyayitamu kakati that frustration jayagala okussa kubalala omanyi waliwo abantu abamu boolaba nogamba ono kati kimwogeza kino kyekino era de banne babadde against him walabe tweet ya Douglas Wanga walabe tweet ya Powers walabe show ya NTV The Beat even banne bali mu fraternity Kati yakoze tekyabadde kirungi ayinza okubeera nga ina issues waliwo obeera nga ina issues n'omuntu neso koleke no moment eyita otogikozesa capitalizingirako hatred yo that was the message I was sending to MC Kati with all respect because I like him and I know we are going to meet and we've met and I will tell him and I want you to bring that topic ngawali yanzo bango gamba omuntu omuntu obuzibu ku muntu nga walaba okero bwanya obuzibu ku mariachi gaba kati okero woluzungu yagamba mariachi lekera okusaba excuse me sinuses sorry nagamba MC mariachi lekera okusabiriza abantu bantumye namba ntambi okero naye biraba woluzungu Tuzo kagaye ganja kikanga 5 tugire kantu wako okusaba kuno ekitege mu comedy store okero mutofu okero esawa zino sijja kulimba he's the finest Ugandan comedian stand up comedian we thank you kakwate ko mongalo thank you for saying that yes thank you esawa zino yakuta Joshua Baraka wa comedy I love okero yes he's very smart like witty smart yeah oshitegera si witty but which is smart the jokes his jokes land bulungi nnyo nezikuwa those chuckles you know they are very clean he's very organized
Not stereotyping. Yes, he's someone we could really send to Comedy Olympics if they ever happen. Okay. Dave Chappelle. He can. There is nothing Dave Chappelle has on. Walabyeko Mario Tachiko nga performing. Walabyeko Mario Tachiko nga performing. Tulina work projects. Hey, tuna project ye mukoze ya World Cup. Very creative. Yes. Mario Tachiko. Goni no yangamba. Oba yali yani comedian. Sebo mbalaba ne Shalom oba yogedde ku linnya lyange n'ogamba byogera so bade kugamba okuwa Okello his flowers for those who don't know him. You behind abanye ku National Theatre almost buli mwezi aba ku National Theatre ne wabwe those who understand English sasa habuke ka kizungu akwali nga kasituyo kali wali kali kwenye glasi ya amazi ya comedy stand up comedy ngoyo omusajja Okello alina kulaba abantu nga toyina bizibu toyina stress sigo MC Cuts sigo Raneke ngokakkanye meme toyina bizibu nti container bagikwatidde ku URA kati comedy oyo he cracks you up. Yes, I know that niche you wait y'abantu abafanagana ko nga ntambi, so we appreciate his comedy. I like him. Now I felt it disturbing ngati sumbua for still that man of mine gwenjagala ennyo Okello okola that statement to a fellow comedian. Nawuliddemu ko bulalamu, and yes, I believe mutuufu. I believe mutuufu ogezaako okusanitizing industry kujozaayo zibi bichafu ebirimu ebimu ku bintu by the way Shalom ebiremesa abantu ogenda mu comedy na laki comedy yagwa tayimiriddewo ku individual brilliance acts entono waliwo ebintu nga stereotyping nga ba comedians amba bagifuula gundi bagufula mugano nga gwanswa n'avuma abalema n'avuma abazibe nga gwe kale kutusobola comedy wa Maria kijja kuvuma obuzibe so kuvuma kujerega but sometimes nga ogamba nti owali omulema bafunyizaawo ngalo, so you have to era mu comedy if you try to musoma batugamba you have to read the room. Yes, yes, joke is okubelanga joke but it can become an insult mukasera rather than being a joke. Kati stereotyping oyo weri abamu n'abalemesa ozanya mukazi wo okitegeera nasoka ne bakujerega because tiazenga ali prepare tali ku script mu performing arts ekintu ekitufuga script no oba gwe Leonardo DiCaprio toja kujja mu film ya Martin Scorsese oba Quentin Tarantino mboli wakabi ogenda ku improvising no script yebaawo script yefuga performing arts tewali kirala. Improvisation, you can be a very good improviser, but to so much taking along. Because I've seen my daughter and Chico with the improvise, like I was there at show at AID by improvising a guest and people loved it. Chitofu, but you can use it sometime. Sometimes. Yes. But comedians are singer, ekisunzo basumbua. Improvisation. Ala script kitageza mu kigambo ku kigambo. Osura muko. But okuteekateeka n'omanya nti wemba ku kino yebata script, not dialogue nti kimu nabiwandiise mbikulaminze no. Say script. Oba kitegeera. Kakati being that ba comedians baffe they ran out of ideas. They ran out of ideas. Na mukwano gwange twazanyanga naye comedy ku ssomero. He was a very good writer mu comedy. Yankubira essimu ne mugamba you know what? If you want to make some good money, jango wandikira comedians. And is nemugago to performing abireka amanyi gali mu kuwandika. Jango bawandikire because abasinga tebakyalina kiddako. Era I don't know oba agenda kujja but it was a very good one. So ebyo byonna byongedde okusula comedy creativity tewali okitegeera okujja kati baba ina kujja kubeera ku stereotyping oba ku recycling jokes oba okukolera kubaliwo webityo and before you know it catches up with them. Okiraba kakati ekirala ekisumbuwa era kyekyo kyakonyeeko Okello. Nze kya disturbing because nze yali badde akyogera maybe a critique but for a fellow comedian kiri engeri gye kiyinza omulabisa obulala nga atabaagaliza alwana Mariachi abanga mulwana ate already ali ku top Okello kati kirabika nga atayagala bali like because the psychology nsobola okumusoma nti bali how they will perceive it kati ono alaba atuuse kati alaba alina ebiwawaatiro
kibeera ngesaba Joshua Baraka okujja for the heights zaliko nakola nawa critique ku bayimbi nga Bebe Cool ku bayimbi nga Chameleone ku bayimbi nga ba Eddie Kenzo omanyi kisumbwa ba Eddie bano kino ekisumbwa obo kitegeera alowooza so obogenda kwereetera unnecessary enmity ate mu informal sector y'abamaliya kyabagenda ne ku ddogo baloga mupama mugondo bo kiri eyo si Maria kinga omuntu naye kiri awo mu comedy awo kapalakinga abantu ne bataseka kunyumiza gundi yabitugambya Budumulasi yabitugamba nti olagana naloga munenga abantu tebaseka nimba tebaziwulira amatwa agaggadde okitegeera batwane embozi afanye nobati events nja mukomyawo jiwaloga ba promoter olina tajja mu kivulu kyo lwabasibenga tenga temu ne webale nnyo akati mukwano gwange okero teyali mukanya akaseera nga ali mu kudduka teyali etaaze nnyo kukuba banne within the same circle yes wadde abeera mutuufu Shalom waliwo ebintu ebimu obeera ng'oli mutuufu naye nga tosobola kukyogera ng'okubira ntambi essimu ntambi okubyogera kinzijako kirayisi ekyo ng'okireka nkyogera message ye neetuuka era ne Maria kino wabagifunya gamba obasama ba blogger tambaako na buzibu ngate bwaba ne munne like comrade in the game. That is the only problem I had, but he was very right. Ekintu kya okusaba abantu sente, it is a total turn off. Leka bakuwe oba kitegeera kola joke gicracking bajje bakuwe naye wovaako kweyo step nodda kuwali kati mbuza nonya kakadde mbuza ya emitwalo 3 anaine ebiri agimpe anaine 5 agimpe gundi okoze otya chusi wagwamu anigwa woro 10 anigwa woro 10 because bitya lolele kati kale yes nti sometimes chimu yamba okugattawo obudde wali nolabanga biri funny but for the art chikosa art. So Okero was 100% right, but what differentiates Okero from those likes is my alumnus. Okay. Performing. Okero would have been right, but Dr. Muganga was not right. Recording. Yes, because why would you record? Abagendo kuvetinga. Dr. Mugongo was not right. Intambi. Yes. Twafuna moli agesa nga boss wange. Former boss. Boss is always boss. Yampa sikalo sima mateka nyega nemerera. Yampa no ngwa kutola university. Tugamba kano kachi kutemu. Tufunye minister ali close naffe. Wo mukubira kasimu Dr. Muganga nagaja ngu mu office. Tuonye bizu byaffe ngaffe. Mama bamwisiza ku munabo. Baba. Wa minister bamuvetinze ne bamusuula baba nanyiga nnyo n'agamba kino ekintu omuntu akirimu Honorable Thomas Tayebwa yannemeseza okulyako n'aba. In fact ne gundi erikinzo ogirabye njikuzanyire zanya tulya olunyankole wajibulidde olunyankole nga boogera ne bakya bali recordings ngeri ikinze bulungi ne video yino ndi munyiva angwe niwe washoboye kuba member wandize nk'abantu konka kankugambire kibaho muri cyo mu komite babonaga mu mutomwe obabanza bayanga and now you're that person that's kind of was a couple you so kakaza n'ukugenda n'uwanyije ekera akore n'iki ne was ya peba yini simanyi njatako alleged simanyi si expert mu forensic and now you're that person that's kind of was a couple you so but I don't know Lunyankole I don't know Lunyankole but for the comments I've read concerning this audio mwami Tayebwa byayi mu kwogera si bibi simanyi Lunyankole obatamanye ku rugamba ndu simanyi onyamukana akabala abala be Kampala. You know, I can hear Rwandese, but I cannot speak. You know my mom. Yes. But that audio webiranga ntuufu nga nzira mu tweet ya mwami Muganga doctor paya tugambe wali ne audio tugina kola ki kujita that is very bad for him, for Dr. Muganga. Yes, because now he can no longer beat the allegations. We are recording. It is spy. Oh. That is one of the criticisms. Ezinzo kujira kwecho. In terms of Kurwana, I know his frustration, and probably it might have been
Bambye kono bichi but then this one mukugezako okulabisa tayebwa then kiba kiddayo kuziriza allegations ezigambibwa nti I'm just giving simanyi that is one but two walabe tweet ya mwami Kabanda Daudi Kabanda yagambye in fact okubera factual kankusomere tweet eno muganda wange Kaboyo Venga point of reference. Definitely yagambye Mr. Muganga Lawrence was not rejected by the committee for being a Mnyarwanda. A narrative I see some people so deceptively saying we have other leaders who are Banyarwanda who were approved and have been approved in the past. Honorable Aisha Sekandi and Diana Mutasingwa were approved yet they were Banyarwanda, but Ugandans Muganga was not approved after he denied he denied yeganye holding a Rwandan passport, but the committee investigations confirmed yeganye kuba ne passport ye Rwanda nga kati kwa Kasante ana passport ye Rwanda aina passport sisatu ye Canada ye Rwanda yes ne ya Uganda akati awe wali ekinyusi wekibanga kituufu yabadde aina passport sisatu then wetugenda mu tteeka liri what is it called it Canadian sightings eryo twali wandiso eryogera ku kandi fune wanetteeka abantu bayitegeere bulungi togera ebintu bino nga biri kandabe liri netteeka muganda wa regulation of interception ebyadde byajjo baliyita mu article 15:7 of the Constitution and the Ugandan Citizenship and Immigration Control Amendment Act of 2009. Parliament is allowed to designate offices that cannot be occupied by people who hold Ugandan citizenship together with another country's citizenship. What way bifo ebimu ndakika 10 lugenda batumaze ndakika 10 kale nti waliwo ebifo ebimu mu Constitution bye bateeka nti omuntu obeera ng'oyina obutuuze obusukka ku bwa Uganda tobibeera tolina bibeera engeri olina okubibeera nti obadde olina passport oba obutuuze obw'ensi endala oba ensi esukka kwemu you do what we call renunciation weegaana si kwegaana ogenda ne babusazaamu kati mutambe wagwa tugenda genda yawo katono kasomalayo kino babusazaamu bakuwa kibayita renunciation certificate certificate gy'otwalayo okulaga kati kana akakiiko ka parliamentary accounts parliamentary appointments committee gy'olagayo now mukana akato abadde alinamu abantu abalabana abasatu abayiseewo baba yegaana Sanje Tana he renounced Calvin Echodu renounced ne Adonia Ayebare for them they renounced that's why by sale now for this one ye yabagambi talina but committee yo negamba akola ki alina kati awo wali badde discussion alina talina kubanga etteeka lyo lirikiriya kwalina kwatarinausinganga ntalibeera biki bino wamanga bino ebirala batandise okuddamu Munyarwanda biki bikyamu kubanga ne wano waliwo batugambye bannakandi yes sekandi Aisha bo bakola ki abawadde kitegeeza kadi ya tribalism batezannya ebatekola wano nalabye abali mu kugizannya nalabye anko fuula nga agizannya ne dota sweet era babayisizza mu ssanja kalo babayisizza mu ssanja olunaku olwajjo because tulina kuba ku tteeka wembanga kadi wembanga ndi ku tiimu edefendinga Muganga mbanja mubuuza ekibuuzo kino my boss ndaga renunciation certificate nga weegaana obutuuze bweri ng'obusazaamu si obusazaamu yes nti ne Bugundi wabikoze eki wabitutteyo bano mbamba maze akakiiko mbanka nakakubidda ku ttaka nze ntambi awo tezaka twogera tetulina state minister wa internal affairs of course taliwo bagenda kukola mulala bagenda betinga mulala nalibye nga sister aleeta this guy mayor wa New York Mahatma Zodan yes yagenda ku nsonga ezo yazireseemu sister manyi bano tubeerawo kuyiga na kusoma na kumanya sister yawandiise yaliwa sister wo Kira yagambye praying and hoping for the best of Muganga the Twitter fights enagiwanise kumachanga bamuyisizza mbami ng'akolima yadde ali ku azu ng'akolima naye nagi yawandiise yadde atekamu
manya wandika bingi na replying ono na replying oli but yabadde kala aletamu oyo New York mayor oyo oyo Mamdan nga muletamu naye kyerabidde nti ne mu America waliwo ebifo ebimu nga noba because kati ye yazalibwa Uganda n'atuuka eri n'afuna obutuuze ne yeesimbawo ku bifo by'aba mayor that is allowed but kuba president kuba vice bakkiriza nga tuzaaliddwa mu America tekikola ki tekikkirizibwa kakati abantu the problem I'm having abadde badefendinga muganga tibaleeta substantial reasons okitegeera they are either uninformed about the law they are quoting tribalism yet tosobola kubeera nga obuganyi Banyarwanda tusekandi oyisawo Aisha oba kitegeera kakati awo wali obuzibu ekyokubiri ekyekweseemu kyenalabye kubanga badde abantu abagamba naye tayeebo oyo tajja kumalako kisanja kino Mwami Museveni amuwaatya omuntu amuyise n'agaana n'amuteerawo ekijinji njagala okukakasa bannayuganda bamedia professor oba kutuma abantu abagezi mu Uganda 001 the President Museveni Yoweri Kaguta tirahaburwa oba kutumanga abantu abagezi mu nsi gye bayita Uganda mu bendobendo ya East Africa abagezi nga bagee tuleetera abantu abagezi mu Africa oyo omusajja gwe bayita Museveni tata Natasha Tibuhaburwa omanyize am a realist swagira NRM swagira President Museveni but nzikiriza omusajja mugezi bino bijaluma abantu bagambe ntambi atandise okwogera ebitege tulina okukkiriza opponent wo we asa nokiza mani yakusinga ebikopo obo kitegeera Museveni musajja mugezi nnyo ngenda kujjukizamu ojjukira omanyi politics ona aina deception ojjukira wasoma article ya Andrew Mwenda agala kulimba abantu wojimbo kati osoma ki wasoma article ya Andrew Mwenda ngali mugamba President Museveni mbu his senile mu cabinet agenda gironda bubi because ebityalo akadi yasemba yeno mbusi yalonda nakola nakantu ne bakabushenga ku bad natives President Museveni wamulaba okwanukula yamuddamu namugamba gwe in politics gwe nagamba nine myaka 82 kituufu but I am still able to defend Uganda Andrew Mwenda gwe with your foreign smile because ebityalo bakozesa biki. And I think the plot twist was Mwenda Beno, President Ajachijirewa no bwati, alaga abantu. Timugezi. Now, President Museveni to prove Timugezi. To prove Timugezi, mwe banaganda balowooza anti nakoze eki? Aweddemu. Kati azannye empiki ya muganga. Muganga kankusendeke mu kakiiko wali. Muganga kankuwa minister. Bokut. Oba internal affairs. Internal affairs omanyi twabadde issue ya Rwanda detentions passport bichirichi kati ngagenda muteka muki office eyo nyini chola bagashumba basanyuka the issue ya febade tusumbu wao because gashumba has been frustrated and yes I can understand his frustration yayogera kuchamukazi we ogenda okufuna passport ni amutumia mama we namuleta ne yamuzisayo na itata we nanyiga nagenda badde gashumbe shimu kufuna passport nampa baloya kaga abajjajja mwite basaba butuuzi ebyo webito so there is a lot of frustration there and I pity abaita mu mbeere eyo bambi bakalema beka abaita mu mbeere eyo and the frustrations are highly rising and that is one of the most stressing issue even the movement of the Bavandimwe and Gashumba in one of the meetings in the Bavandimwe issue kwa ya frustrating anagama no gamba we mbata mukoja kuswaga that we are going to create an M23 in Uganda which is going to bring him problems. He said that. Yes, he said it and they are bringing it back. Wano. Kati, President Museveni obugezi bwenjagala nkugamba because kyogamba yo issue yokumaba abantu beyo passport oloza kivaawo. Mbwali badewa amama wangati waliwo ODV. Tanale. Chivali order from above. Kati, President Museveni akwata ono. Nasoka na mtekisanga akatego wano. Bano ne bakola ki? Ne basanyuka. Naye nga message agisindika wa ayagala akakiiko kana akatesting ayagala akakiiko kana akatesting baba kumuyisa Allah akbar subhanahu wa ta'ala tegeza president yakoze nga setani nkuwesa guno guno ne guchima yakimie yakimie muchimi mutwazi wango ono
president yazanya kokonyo kakati nabadde mbuuzako mukwano gwange ali Canada kwa nziramu ekibuuzo ky'ayagala okumbuuza nti ntambi wobeera gwe osobola osazaamu obutuuze bwe Canada obeere minisita w'e Uganda kuba embwa y'e Canada esinga gundi w'e Uganda omuntu omulamu w'e Uganda mazima so not truth doza sibiri kwene simu mumboozi nabadde nayo n'omuntu ali eri ng'alwanidde ebbanga lyonna okufuna citizenship yawa Canada biri awo naye yaŋŋambye ebyaddala abantu mu nsi yonna balwana banava mu third world countries okufuna ku butuuze obw'ensi zi superpower 8 America, Canada, Bungereza n'ensi endala eziddako awo bamala bateekamu obulamu bwabwe blood and sweat okufuna obutuuze kubanga ebijjirako bingi nnyo kanga bukeeranga bagamba mama mutuuze wa Canada mama mutuuze wa America ebijjirako bingi nnyo ebirungi okitegeera kakati nga kizibu omuntu okusaddaaka sweat ne blood ye gyakoleredde okufuna obutuuze bw'ensi emu ku super powers because of omulimu ogutalina guarantee ne security kubanga bakuwa minisita wano bamanya olw'enkya bajja kutteka kabenji okitegeera naye ng'eri abaana babadde basobola okutambula batuuze bagenda eri visa tolina kitu kyalina buzibu kuba kusoma osobola okusomera n'ebisinga bingi kugamba njogeddeko na bitono emboozi yange embuze naye nembadde ngenda kukugirayo benefits z'okubeera omutuuze w'ensi endala ensi nga Canada ensi nga America kati muli ndowooza ayinza okubeera nga maybe obwalwanda takyabwetaaga nnyo naye obw'e Canada oba si kyekyo nga n'obw'e Canada akyabwetaaga maybe ng'ayogera ne Uncle P maybe pike okitegeera nga tosobola muvaamu otyo ssebo gwe mutu wa watu ensi ogyeganya kati tensions ezibeera awo because tewaliwo nsonga ndala lwaki yali badde agaana okulina nsinga ensonga zirina okubeera nga ziri much deeper than we see kakati mu byobufuzi ebiseera ebisinga ebintu nga bwe tubiraba ku lusiwe bibeera President Museveni AMP yalina okuba nga ye yagibaze yali akikozeko ko President Museveni ekintu ekyo n'asindika omuntu n'amukola ali Haji Nassantege Sebagala nga kimanyi talina bipapula nyumiza n'ekifo kyali amuwadde minister without portfolio kiri awo nedda okola guno naguli naye yamusindikayo nga kimanyi talina mpapula era nga kimanyi bagenda musesemi naye yaba agwejjeeko nze nakuwa sinze yakulemesa ate wegamba President ani akulira akakiiko kati saawa zino olutalo muganga luyina kwani kutayewa si ku Museveni nze nakuwa huyo tayewa but who's the boss of course bw'okyogera tayewa asobola kubanga yakijja buzi from nowhere n'alemesa bye byange ebyo olunaku olwaleero tubeere bulungi mweraba